Omrujja tulaba tukwaniza ku program ya feno ya Diaspora Sort Exclusive nga tuyina omwami gwe tukyazizza olunaku lwaleero abeera wano mu UK naye nga yakulira Uganda najja wano ng'akyali muto nnyo. Tujja tugenda kulwayo nnyo twagala atweyanjulire ate tumanye n'ebirala ensonga lwaki ye gwe tukyazizza ku program ya feno. Sebo tusanze okula. Amannya agaffe. Amanya agafe ndi musajja muliga amanya Baker Kiyingi nga nzaalibwa omugenzi Kiyingi Ibrahim ndi muzzukulu wa Hajji Kaddu Ssekukuma former speaker wa Buganda abamanyi ku bya Buganda ndi muzzukulu wa Mwami Jagwe Charles yali former player wa SC Villa nga ndi mutabani wa omukyala Juliet Jagwe awangaliye no Bungereza. Omanyi okutambulira ddala ng'Omuganda. Ntambula ngezaako mpola mpola naye ngeze ne ngamba mboneku bukoonyi katono nnyo nyinza okuneraliikiriza ne ngamba nti ndyegaane kati mukulu bwe twasemba okwogerako ku ssimu by the way tweyanziza nnyo akadde kano k'otuwadde kubanga tumanyi obudde waneeno buli omu abubala bubi nnyo si bwangu omuntu kukofisizaawo kadde bwe twali twogera ku ssimu tuina oina bwa mpitiramu nongamba projects zokola ngagwe era ensonga wa gichatandikira ekintu kino kyatandika kitya ekintu kino ngamba natunula mu Uganda ba bintu bingi nye mbeera ze tulabe Uganda tunula kati social media WhatsApp kono tufuna videos bungi nyo Nye bo videos to bofuna olusi naye olusi people ne bata reflecting ku kiki kye balabye nayinza look beyond the wider picture naye tuna nga tuyina videos zetu receiving ez'obubenje happening in Uganda tuyina videos zetufuna nga accident yekutte for example Mabira bwe mutyo Mabira Forest laba abantu taxi bakubi abamu bakyalimu munda mu taxi abamu bali wabweru naye kugamba abamu emisayi kuba bambali abo balaajana naye ng'omuntu ono akutte muli naye kuba nebuuza ne ngamba nuno muntu akute kamera rachitayamba mfo cho kutubulira kutulaga fe bino kwanga uliyo muntu ali muri mulaba alaje na yetage help then mumba ndi kumulimu de waba wo muntu abanga yetaga obuyambi oba first aid kati nento kane college nemu college nemu kola ko first aid kati chiwozo ne chinzigira ndi ono chiro ono wati abakuba Kampala Uganda tayandi surviving ze kubanga bay imagines baje na kibina mena we had to resuscitate we never know ne to be call na ina akola chi na akoma but had it been mu Uganda omuntu yandi badde takola chi yandi badde bamulika bulisa oka kana time ne genda na akola chi na fana ne ka kulini ngamba kiruza ne kinzikira bins tuka ningende Uganda ne nkola chi nimba kuna research gwe nkola ne team je na putting together ne tunonya dala first aid abantu bakimanyi ne ka kana ga it's actually Tebachimanyi ko yadde no mu waliwo mu kutwabuuza eriwo security tumbuuza first aid kyeki nagamba oba kirwadde yakoma kibulira wa mu primary ekibati wekiyita kwegamba nga tebalina aka idea ki kyakigira kitegeeza ki tubuuza nti omuntu wabane tubanga tuwa scenarios tubanoonyereza tugenda randomly kutambula ku makubo tubabuuza randomly mu musomo wa scenario omuntu wa bulijjo n'omugamba kati omuntu wabeera mu mbeera bweti ne bweti okolaki kuli n'omu amanyi ki abalina kola obeera mu mbeera bweti ne bweti kuli n'omu ne tubabuuzanayo gye twabaweeyo omuntu wagwa ensimbula omuntu afuna epilepsy wa seizure afuna attack nga teri n'omu asobola mumukwatako naye ngate bulwadde bwa bulijjo busobola okuba bukwata omuntu yenna yenna naye kati munyetuba mune ngamba nti fe tulina okuvaako ne kyetukola tunaddala tuli eno e Bungereza tuyigidde ebintu bingi nnyo bituyigidde eno skills abantu balifunyeyo abamu bafunye sente abamu bafunye eki kiba kirungi ne tubayo mu kafu abali mu diaspora ne tubaako ne kyetukola ne tuteekawo enkyuka ne tujaako enkyuka ne tubanga oba tuli mu expose dani abajyuwa dani abali e Kampala so kiba better ne kirungi ne tubanga twebeereramu nitusobola kubanga tuna fatulaga omutima eri ensi yaffe netugenda netuyambako ne kuba nnaffe abali ewa abali euganda netubako ne kyetubayigiriza kubakati embeera ng'eyo bakubikira omuntu yakoze ki yafudde nobaza mwakoze ewoki oba yakolapsinza imin nobaza mwakoze ewoki kati wali nogambe naye nga ti if there's an emergency you have to try ogezaako nobako ne kyokola
So nga njagala fenna tukulabirire mabuli mu diaspora tulabe nti tusobola okuba nga tukola ki tuyamba omanyi okugundi wonsonega eyo yennyini obuzibu bwe nalaba wano abantu bwe balina nti si bonna abamu buli kintu ekikolebwa muna Uganda ali wano n'akikola eka bakiteeka mu politics kati gwe ebintu ebyokola ogira otya okulaba nga tebiyingira mu politics nti oyo musajja wa movement bamuteeka mu ssente abalimba omusajja wa people power agezaako kutulaga bubi buli mugundi gwe ekintu ekyo kikola otya okubanga tekiyingira mu politics. Many politics kugamba, yes politics are important na bichiwe bichiwe na yuko kugamba zingeza wako nyo kulaba wabu kule chintu nga chaba andu geza wako nyo utachiteka mu politics kiyakana geza wako nyo kulaba nti chino chintu chaba andu wabulijo ila abantu betutate kutimu bantu wabulijo wato wakana no muntu akulachi achiraba muntu from the outside achiraba arelating ama yenti vino sitia kufuzi kino kya muntu wa bulijjo nti ekitegeeza oli bw'aba akisobola nange nkisobola oli bw'aba nsobola okikola nange nsobola okikola ki nange nsobola okikola so tugezaako okulaba nti tetubiyingiza mu bwabufuzi bw'aba nze nga baagala okubayamba nga beetaaga first aid nsobola omubawa naye tugezaako oba naye bw'aba nga azze n'akasawo oba ekibaasa akiteekewo batusingako okubaako obulungi basobola okujja nabo ne batuyamba ne baba nga basobola okulaba nti batuyambe kino ne tukitwala mu maaso naye nga tetukitambuliza ku politics tukitambuliza ku bantu bulijjo oba ddiini oba kiro ekyokwangatiza ne musajja musiraamu tayinza okujja nalowooza nti tukolera basiraamu bokka bokka kuba waliwo ebintu bimu bitukola balowooza ebyo abasiraamu bokka bokka oba bikiwe bityo naye nno si kyabasiraamu bokka ffenna tulina okuba nga tuyamba abantu nti bakuba ono musiraamu kanyambe basiraamu bokka kyoba oli christian kanyambe bakukoki kanyambe ba christians bokka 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 no tulina okuba nga ffenna ffenna tweberereramu ne tuba nga tuyambagana beyond ddiini beyond culture beyond our political beliefs ne tubeera abantu so na ffenna tweberereramu kubanga eno divide and rule gundi egenda mu maaso eri mu bantu ffe buli omu ali ku lulwe no tweberemu ffenna tusobole okuba nga tuyambagana era first aid wegiramu ekino ekitongole bwekigiramu kyebayita first aid first hand bwekigiramu ne kiba nga kisobola okukola ki kiraga nti ffenna tweberemu kijja kuyamba abantu okuzza omukwano oba olumirirwa munno tosobola okukola first aid ku muntu nga tomulumirirwa kubanga olunasanga omuntu enemy wo nze okutamukola ki okutamuyamba n'ogamba yanguwe tumuwone yes so nga ate wandibadde omuyamba n'aba nga adda engulu tomanya yali yamba omwana w'enkya webale nnyo kubanga abantu bali for example bidde ku baana balika n'abakozi n'abaana na bikibwe bityo naye nga tebamanyi byakkola naye nga ate singa betanira okuyiga ekintu kyebayita first aid si skills nti oba nzibu nnyo oba ki naye ekintu omuntu yenna alina tebetaka kuba abantu bamu balina view nti olina kuba musawo naye nonono olina omuntu yenna yenna asobola okuba okuyamba okuba omuntu first aid n'omwana omuntu asobola okuba omuntu omukulu first aid kati gwe wano ebigundi ebintu ebyo wabisoma wano wasoma gundi ya first aid program oba abantu b'okola nabo be baabisoma nti you get them to take the services there kumulimu nakola ki batuwa course ene tugisoma ya first aid so nembanga nange ndi first aid trainer na bikiwe bityo naye kwegamba abantu kasone ngenda ne setting up team nemba training nemba getting a trained ne tuba kola ki ne tuba training ne bayiga nabo kola ki okubanga basobola okusomesa first aid n'okugivinga first aid Kintu kirungi nnyo manyi kubanga ebiseera ebisinga abantu baffe bwe bafa tugeze oyinza okuba nga olina mukyala we waka olubuto lumulumya ekiro omwana ajja tomanyi kyakkola kubanga tebakikusomesa nze nsuubira nti mu maaso eyo tujja kwetaaga okumiitingako oba ttiimu yaffe eri e Uganda bandyetaaze endooza ne bagenda ne bala ku projects ze mukola ne baagira gw'olibeerayo oba ttiimu ye eribeerayo kwegamba abantu baffe bayige programu yaffe eno twagiteekawo okuyigiriza munnayuganda yenna ali ebweru n'ali wano kubanga abali ebweru balina amagezi mangi naye emirimu gibatwala so kati eno programu twagiteekawo nga twagala kwegamba abantu bamanye nti kyennina erisi waffe nagendayo kuyiga nzire nkole ki njigirize abalala so kati tweyanziza nnyo nti okuba nti gwe ekintu ekyo message eyo ate gwe watusookayo tugeze kutuukako gwe ngolere wakikola dda
muntandikira ddala yonna kiche kyabaawo ekyakugira n'ogamba mbono nti omanyi singa kino kyali kyasomesebwa abantu kino tekyandibaddewo. For example, boda batubikira nnyo wano abantu nti boda emukubi weebuuza boda emukubi abantu babba bubbi boda emukuba n'akola ki nabba nange kenyini ndalaba Uganda bubenje abantu bwebatambuliramu maybe ngati bubenje abantu bwebatambuliramu tebamanyi kyakukola akabenje bwekaba kakoze ki kabuddewo. Examples need you for not videos to zero about amayumba agajja family na negwera mu masomero masanyaza mwana gamu kubye tebamanyi kyakola abana mu dormitories jebali tebamanyi kyakola ni wakabali kawaluwa abana benalaba bagwa mu pool swimming pool ne bagwa mu swimming pool na yeye bagamba ne bagamba omuntu wagwa mu swimming pool bakwata bakwaza nga batwala mu ddwali tebamanyi nti okusooka omugyamu amazaga by the way n'abagenda n'abagenda ku lyato okusanyuka nabo ekyasinga obatta tuwulira nti gali omukutte oba omulese na mukozi mukozi atandika okukubira essimu obudde bukola ki bugenda kukubira essimu nwamugamba mutwale muddwali nebakola nebatwa muddwali naye ngaate banamunjiga mu mazzi kukawula ekikuga mujjamu so bintu bwe bityo netubanga nti stories ezo nazowulira muli newewulira n'ogamba naye kati ffe wano kintu is basic skill najja sigimanyi naye ngikoze ki ngiyize katuna ki mba ndabye ekizibu tulaba ebizibu bingi n'ogamba no ignoring naye muli nalaba ngaate ne Uganda njirumirirwa nnyo omulungi atulaba katumale okuvate mu bulango bwa bakama baffe. Omwami ono ate ayongera tubuulira baani abateekamu abasinga okuteekamu ssente mu kintu kino era gwe atulaba ali Uganda oyambibwawa kale sigala ngoli tuned ku programu ya FNA ya diaspora kulikayo mu bulango bwa bakama baffe nga tukyali wano n'omwami Baker nga tuyitiramu ku mirimu gy'akola oba atunyumiza ate gye yagenda e Bulaaya kiki kye yafunayo era n'akituleetera mu Uganda okubanga atugasa kwegamba kitu bitugasa nga Uganda as a community. Mukama wange kakati tutegedde konti this organization etambula era abantu bangi abafunyemuko baani bafunders ab'ekintu kino bazungu bakuteeka mu sente omanyi kubakati ebintu ebisinga bannaffe abamu bagenda ne bajja muzinensi ne bajjayo sente ne ziba zitwala mu bazungu n'ate zisinga kugasa bo dani abantu ono be bakiikiridde abazungu gwe okikira okikola otya so far nze nkifunding nze nkifunding kubanga kaba tuwandika tuli mu process tuwandika wa proposals so okulaba nti tufuna obuyambi eri abantu abali eyo era tujja kukola ezi fundraising zi tujja kubanga tuweereza abantu betulaba nti basobola okubanga batuyamba okulaba nti bakikola ki bakifinancing naye so far nze mbadde nkifinancing nga waliwo ne ttiimu gye naputinga together nabo ne babanga bankwatirako wano ne wali bwe baba basobodde ne babanga bannyambako ne baba nga tulaba tukola ki tukitambuza mu maaso naye nga so far I'm the main funder. Weebala omukisa ogwo manyi ezo ze sente ze bagamba mbu batosudde mu nnyanja oli mu kusiga nsigo oli kyatali gyatamanyi kubanga nze ndi musajja mulokole era manyi nti Katonda ayina engeri gy'akozesaamu omuntu I believe namwe aba Qurani bwe mukitegeera nti ate mwendooza muntu muleka musingako nekuba madini amala muyina kye muyita zakka si kyekyo era nga yenkola yemu kati gwe raba wayitawo mu kusiiba kuba mu kusiiba ondooza muwera zakka wonna wonna waagirira naye Allah ajja kikubalira kubanga ensigo gyosiga y'amaanyi. E Kampala districts ki oba kitundu ki ekya at to date abagasi abafunyemu mu kintu kino tukikwanga kuti mimi njafe tugenda mu masomero tugenda ne mu communities ne tubanga tusobola okubanga tutuusa ki obuyambi bwona tubanga tusomesa abantu so tugenze mu Kampala masomero mangi tugenze mu Kampala e Mukono tugenze mu e Kayunga nayo tugenzeyo tusomesaayo yonna yonna kama bifubye bitubadde tulimu naye nga newalayo yonna yonna
tukola ki tugenda yera wabanga musomesa wa somero amasomo twagadde nyo tugagende mu nyo kuba be bana abato generation ye etandika mu kwagala to make sure that generation yona yona zinezijja mu maso in the future nti first aid omuntu tekiba kipya tekiba matu tekiba kipya gyali abenga alina ku idea kwaba omuntu kyayiganga muto tasobola kizibu nnyo kyerabira at least kwa jafuna yo akabonara bakabenti ajafuna yo confidence nira tukiridde ba LC ones bombitundu ebyenjawulo ne tubanga tusobola okubanga batukola ki tumyogera nabo ne babanga bakola ki batuyamba ne batukunganyiriza ku bantu ne tukira ne ku bantu ababulijjo b'omu community ne tulaba nti tusobola okubanga tukola ki tubayamba ninga nga bifo bingi nnyo ebyenjawulo bitugenze mu Kampala amasomero mangi Mukono nga bwe ŋŋambye so tugezezaako yonna yonna naye n'abali eyo nabo oba olumidde ku kitongole tutuukirire ffe wedde office zaffe tube nga tusobola okukola ki okubanga tubayamba soka abantu obawe endagirira ezentuufu kubanga social media tuli oteekamu first aid first hand oba osobola okukola ki okutufuna offices zaffe ziri Bukoto Bukoto mabega wa Kabira County Club otugaa ku bitala okuba left ku kino ekidde ekisaasi kakalina akasoka ku mukono gwo ogwa right ya ojja kubanga olaba ekipande ekitegeeza nanga yeetaaga okuyiga ng'owobuntu nti omukyala agambye nti kanve waka kangende banjigize naye asobola okugjawo ne bamuyigiriza first aid ofisi ne tumuyigiriza abantu bandi badde bafuba nnyo okulaba nti abakozi baabwe bebabeera nabo bebalekera abaana baabwe bayiga first aid ne bamuyiga kubanga abaana omwana ayinza okumira ekinusu omwana ayinza okunywa kemiko omwana ayinza okugwa mu swimming pool nengo omukozi yali naye omuliroakola omuliro bakola bantu bangi bagezaako kimu kye twafinding out nti abantu bakola ebintu naye oluusi bakola ebintu nga bebakola bikyamu ne baba nti kati omuntu ensimbuwe zinaku bamuteeka kijiiko mu mannyo oba bamukola kigango ebintu oluusi bebakola ate sometimes baending up about doing more harm than good naye ngate bubenje bwingi nye bubaawo naye ngate omuntu teyandifudde oba omuntu ogamba denje mutuukaku for example omuntu bwakolapsinga aba alina 10 minutes omukola ki omuyamba kati naye nga buli ddakika bbiri ezivaako obeera ogani okola ki e disconnectinga ku muntu so the quicker you respond to someone the better amangu gyo obwangu bw'okozesa mukuyamba omuntu the better so kyandibadde kirungi nti noolirewa musobola okweorganizinga ekyalo kyammwe ne mugaba ffe tukuŋŋaanye wano ne mutukubira akasimu ne tujja ne tukola ki oba ne mutucontactinga ku offisi ne tujja ne tukola ki ne tubasomesa so bantu batuyambe naffe nga betukola ki bayambakino ekikulyemu akyetaaga gwe nnyabo bassebo ng'okozesa omuntu yenna ng'olina maid ewaka eno message ndoza wadi taddeyo okutu okw'amaanyi kubanga bana ono omwami project ze zebakola ziyamba gwe era zitasabula mbwa mwanawo nsubira nti wandigenzeeyo n'obala batubidde offices zabe ziri Bukoto right nga tunatera okubwenga bwe tunatutuusiza okumaliriza ajja kuba atuwa enamba gy'oyinza okukuba singa kiba kikutuuseeko ng'oli waka service eyo mugiyina ndowooza oli wayinza okukubira nti omwana wange ayidde nkoze ntya n'ayambibwa asobola okuba nayambibwa naye tekyandibadde bbeta n'otatuuka mu mbeera eyo noba nga wettanira okulaba nti oyiga bukyali nga tonatuka mweyombera nobako nakatandikirwako nti at least oba wonaakuba essimu ojagamba nkozeeko kino nakyo nakyo nobwki naye ate nga oba omanyi ti osobola oyinza okutatuka ku mbeera etukubira ssimu nti first aid eriwo okuyamba kugula budde nga neighbor bwagamba prevention is better than cure kati twandyagadde omuntu atuke mu mbeera eyo nti ate yetaga otukubira essimu tumulagirire ekyokukola yandibadde agezaako n'ayiga n'afaayo okuyiga okugamba kati wano ebungereza gye tuwangalira ku mirimu gye tubeera buli ku mulimu wonna wona walina okubeera teeka walina okubeera first aid buli wakuŋŋaanira abantu walina okubeera first aid so twagala ne uganda nayo tibuli abali mu bivvulu abaliwa bonna tukola first aid services oba wetaaga ba first aiders abalina emikolo ekibwa ebyokwanjula biki nga mwetaaga ba first aiders wetuli tuba tusobola okujja ku mikolo gyamwe ne tubeera nga ba first aiders kyekimu kituyamba in terms of financing nti bwe tugenda ku events bwezityo zo tukyajinga kubana tuba
n'okutambuza abantu bammwe bamugamba recently twafiirwa omukulu mu parliament mulamba yali avuga na azikia moto anteri amanyi songa ato sanga waluwe yamula mugunu na abuzo nulacha pakezo nga yandi muyambye amangwa niyo sanga yamula bakon nga tamancha kola so akunyenya bunyenya zukuka nateka ku social media nada kumbe yali afainti nze nga bakozesa ebyaddala tuwangaliramu muti nafuna problem at any time tumanyi tetwakola gundi tulina dilo na katonda ndikati unajafuna akabenje wano unajakola kusingira wano any time muti naina kimutukako ekyo ndibadde kirungi tufenna omuntu twandiyagadde nti wemani era wentudde tuliawo muka restaurant tutudde nyagala mmanye nti wemani funyeeko ekizibu ono munnanga wange asobola oba wano mu restaurant wetuli waliwo asobola okubaako ne kyakola kinna kyakola okunyamba kambi no otambula oli safe nga tunatera okuwumbawumba nandyagadde otubuuliremu kubanga I believe mu bufunze kit ya first aid omuntu kikyalina okubeeramu nakyo like okwetangira muliro omwana ayidde ennyumba ejja olya oba agudde wansi afeintins like biki bya omuntu byetaaga okuba nabyo era nga bibinabina bajja netubasomesa engeri gye babikoze olwa wamba birina naye nga tebamanyi babikola kinayebakuwuzemu abatuwangalire Kampala kit abamuuza bbeeyi alowoozamu okutekamu 10,000 agamba nedda omwana ajja ginywa amata naye n'obuzibu obulala obuliwo nti families ezimu tezisobola bi affordinga yesolusi bwe tuba tuba training olusi ku biresources zetuba tulabye ze balina ewaka nti for example kati first kit mulina okubeera mu bandage naye ate bantu mumameka basobola okuaffordinga bandage batononyo so tumugamba nti oba tulina bandage kozesa esaati emikono gy'esaati emiwanvu okitegedde kozesa ki esaati oba omukono omuntu amenyesa omukono okwelevating omukono kozesa esaati yo gy'olina omuyamba okoleki ogyalevating omusobola omukono okuteeka mu position oba nga tafuna ki tafuna buzibu gamba mubeera mu bandages mubeera mu bintu bingi nnyo era mbadde nsaba buli agala obiiga ajje tumuyigirize siyagala biyogera kuba nte mbwempimubuira kati tajja kujjira ddala ate kyetwaweraiza nti abantu abamu babikozesa bukyamu okitegedde so twagenda mu businesses nyingi oba organizations nyingi wali first aid kits ne tubabuuza mu mulimu kino tamanyi n'omubuuza kale n'okijjayomugamba kino kikola ki nakuwulira gamunaye ngaolaba byayogera bikyamu wadde wakitunudde watamanyi kyajikozesa abamu twalaba fire extinguisher bazigira kukuba bannaabwe so nga ate ise engeri gye bagirina obudiringa n'omuliro biki bwebyo tebinabina tukola ki
tubisomesa without twandi agadde abagala obiga bajje twayigirize badire mu address yamwe address yafe tuli bukoto emabega wa Kabira County Club ku bitale ebyo ebinene ebipya ebiri ku junction yawo ng'ogenda ekino kigenda ogenda maaso ogenda nti naku left ekikuba ekidde ekisaasi oba akagenda katono nnyo kakalina akasuka ku right hand side yawo ojja kuba ng'okola ki obanga otufuna ate esimu simu right now okozesa nyo social media social media bw'ogenda kuba osobola okukola ki osobola okuba nga otufuna n'otuba nga tukola ki n'otufuna bw'otekamu first aid kigambo kiri first aid FIRST aid AID then first eyokubiri FAST then a first first hand first aid first hand first FAST hand HAND so first aid first hand bw'otekamu ku Google ne Google abamanyi already. Ne Google tumanyi so website ya feri first aid first www.firstaid-firsthand.org obango tuna esimu eri 0755-970-341. Linda kogwe seba atulaba njagala owandike namba eno kubanga chikukakatako kubanga namba eno ojimanyi. Jibadile mukomu lulu. Esimu eri 0755-470-341 ni ku WhatsApp kweri obanga otukola ki osobola tufuna ku WhatsApp nako n'okiteekamu n'otuweereza ka message yo ano tulowo tulina akoze kuba ne tukubira bank ekiwoyotyo nsonyiwa okusala ekirimi muna Uganda ate abeera mu UK wano omanyi waneeno abantu batuuka ano bafuna ekyejo ky'amaanyi nnyo ye nga agamba bwe nnaanyiga 99 oba nnaanyiga 911 ambulance ejja kujja bo ate bo bakufuna batya wano kwegamba bo kuyiga first aid at least agenda okunyiga essimu eri nga waliwo omuntu already ye alina byakolako mangu dda kubanza kyali kintuseeko mwala wange yamera paracetamol nga tuli ewaka ne tutamanya naye tetwalina kyetumanyi kyakkola twakubira ambulensi ndaba ambulensi erwawo nentekabutesi mwanange mu motoka ne muvuga mmanyi nsuubira nti bingi bye saatuukiriza olunaku olwo naye ng'ekyandiku bwongo okutaasa bulamu bwaki twakimekinga ku ddwaliro mba ntuuse mu ddwaliro ate ambulensi n'etuuka ewaka okitegera so kati omuntu ali waneene UK ye yandikoza atya okufuna same nga nowe Kampala workshops zetukola kwani wano tuli registered tulina workshops zetukola kwani wabanga nabo basobola okubanga babula ki betanira okuyiga kwani ne wawano mubungereza nobuli ali uza nina 999 first aid yange japo no nawo wetaga okubanga okola ki ngomanyiga nobanga ofuna obuyambi naawe nga tunatera okuwumbawumba mugundi mu all experience gy'obadde nayo mu mulimu guno situation ki gye wali olabye nti yakaluba nnyo naye olaba nga oba ekintu kino nkiveemu situation yali ya registration of registering in Uganda situation teyali nnyangu nnyo nti whereby twatukanga mu offices ezimu onagamba kino oyagamba kiri katugamba tumanyi ki kituufu n'otukanga process wegamba mtuka certificate ready amina kulinda banga dene oba wabikolanga bukyamu nga toyita kasawo nze ko yita mayi kuyita kasawo kama kati nga being that nti kweza sente zange kamulinga muli yuduse tunamne ngamba bana wangu ina kusubu kama office joke namwe ina kusoka kutaka sawo no kola chi ndewa nga bakuye mne muli ngamba iki chinde chintu chenkola chiyamba bantu bafu nasubira nti muntu kwenda ndi badde kola chi kunandi badde mbulirako ku kitugenda okukola yandi badde asanyuka busayinsi n'akolerawo mangu tukolingaagala tuwerawo certificate naye nga siwe kiri twatuka n'okutuuka by them scenarios ezimu nga abantu abamu baagala betugenda osome abatutegedde nga abaagala tubasomese abaagala te tusooke basasula nini ngambe kwaira okubanga osasula nze ate oyagala nze nkusomese nini ngambe abantu abamu balina engeri gye bategeramu ebintu kiyanjawulo naye nemgambe bimbeera bya bulijjo buli kinajja naye nga tukola ki fevision yaffe eriwa
o creating a generation yempia. Kati nga tugenda okumaliriza manyi nayogeddeko dan tugenda kumaliriza naye ekibuuzo ekisemberayo ddala oli alina mwinayo plani ekolayo oba obutambi obuyigiriza omuntu nti ayinza okugenda kuba ali ababeera ku YouTube nti mwinayo obugundi owo nti okugira ku muntu nti tugeze omwana wa ayidde omuliro kikyo oyina okukola like bayinza okubanoonya ku YouTube okulaba oba ku YouTube kwetuli era abantu basobola kugenda kuni balaba bye tukola nasoli kam first aid first hand ku YouTube wala videos zaffe nga tulina kune videos ezimwe ziraga actions ebintu abantu bye bakola engeri okusobola okulaba nti bakola kinne ku Facebook page yaffe nako kwebiribu videos zibaako engeri abantu gye basobola okulaba engeri ki gye basobola okuyambamu ne bava nabo basobola okuyiga muganda wange tweyanziza nnyo webalo tuwa akadde kano katusubire tewali gwekakoseza yonti ebanga litwakubye mu field oli afeinti zenga toliyo mu field nange neyanzi okumpomukisa kuno kubanga really bina ebintu tulina obiyiga tulina obimanya ate fena tulina okubana tuyambagana olwokulaba nti bannaffe ekirungi ono kyakola noli akiyigana fena tufuna engeri gye tuyambaganiramu era omuntu yenna akuba omulange muntu yenna ali eyo noli yagala kubeera part of first aid first hand atunoonye ajje tusobole okulaba nti tukola kina ddala enaeza ajje tukwateganire wamu kino ekintu si kyange yes just I brought an idea I set up a team and we're moving it forward so if anyone wants to be muntu yenna ayagala okubeera part of the team ajje tusobole okulaba nti tukwatira wamu kubanga nze nyinza okubanga nina vision bwetu tumanye nnyo omuntu mulina vision otunudde wano bwoti ate onaagenda aleeta n'akukyusa bwati n'ogamba lwaki wako ntunudde wano ye naakireetera mange ndala nemu putting ideas together nemukola ki nekitambula nekyeyongera okunywera tweyanziza nnyo sisobola kwebaza kimala naye ffe aba diaspora ku Salt TV tuli basanyufu nti at least tufunye omuntu munnayuganda alina omutima gw'eggwanga nti agezezzaako okuvaayo okuyigiriza abantu ate biki byalabye wano batono nnyo ffe tuddayo eri abamu naye banga agenze gundi batuyitanga basama naye nga bagambanga basamaavu lina alaga obusamaavu bwonna sente azizije mmuzira ate azitadde eri azigize ninga ebintu bwe biti bye bintu omuntu yabadde amanyiddwa erinnya era nsuubira feesi yo tegenda kwerabirwa mu programu yaffe eno wamu ne ku TV ya Salt e Uganda mpozi gwe abadde atulaba olunaku lwaleero akadde keke tubadde tulinawo nga bulijjo kaba katono nnyo naye jjukira nti buli lwa mukaaga ku ssaawa emu n'ekitundu tuba tukuleetera abantu ab'enjawulo ababa bagenda okuyigiriza nga tutegeka gwe asuubira okujja mu zino ensi naawe ali e Uganda oba ali mu UK wano ng'olina by'obadde tomanyi ffe tubireeta nitugezaako okulaga how you can get out of that situation bw'oba ng'ogirina sigadde Tom Sebunga nga buli